Seka muganda wafa itiwa Abdul Somad avudde Kamuli. Naam, Somad barakallahu fi. Abuuza. Asomaddi al-Fatiha mu swala y'olwatu ng'ali mabega ga imam. Okusoma al-Fatiha mu swala y'olwatu emabega wa imam. Bino bye bigambo by'abawalimu bye baayogera ku byo. Aba ahnaf be mazhabu ga imamu Abu Hanifa. Balaba nti la naqra'u al-Fatiha mutlaqa sawa'u kana fi salawati sirriya au salawati al-jahriya tetusoma al-Fatiha mutlaqa wachinti Allah tabaraka wa ta'ala zibereza ruwatu bazachama ba ahnafu bagamba nti la naqra tetusoma wachinti wechitiba Allah tabaraka wa ta'ala mba sahaba hadithi Abdullah ibn Abbas yabasanga basoma emabega wa imam Allah nassa obujulizi obugamba nti wa idha quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Qur'ani bwe besomebwa mujiwulirize kati baba ahnafi kusinzira ku bujulizi obwa Qur'ani waga nti la naqra'u al-Fatiha. Sawa'u khalfa al-imam mabega wani? Wa imam. Sawa'u kana sirriya kibere kyama au jahariya. Obaki? Olwatu aguge mazhabu agaba imamu n'obujulizi bwe yeesembesa bwa Qur'an. Amazhabu ag'okubiri ge mazhabu aga imamu gwe bayita Abu Hamid Ahmad ibn Hanbal agaba Hanabila naba Malik. Bubala bala tajibu usubulu suma na ila tajibu. Sikyatteeka. Qira'atul Fatiha sawa'u kana sirriyan au jahariye eberenga kyama oba kyatu siteeka okugisoma era bagamba nti naye yusannu kiri mu sunna okugisoma fisiriya muswaleza ki muswaleze kyama kiri mu sunna okugikola ki okugisoma amakulu la tajib siteeka ne kiri mu sunna okukola ki okugisoma naddala muzaki muzi kyama Amazhabu agasembayo ge mazhabu ga Imam Shafi'i Sadatu Shafi'iyya. Aba Sadatu Shafi'iyya bubalaba nti qira'atu suratul Fatiha khalfa al-Imam wajibun sawa'u kana sirran aw jahran. Bubaga nti okusoma al-Fatiha teka eberenga kyama obaki. Obalwatu. Amakulu ino okugisoma. Ereyo kawulu nalabanga Sheikh Ibn Baz ne Sheikh Ibn Uthaymini baji twalanga balaba nti omuntu asoma emabega wa imamu eberenga lwatu bachi nga besi obanga si lwatu lwaki besi embisa obujulizi nga nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaganti la salata illa bi ummi alkitabi endale sura zileke na al-Fatiha yigikoleki gisomi Sheikh Nasruddin Albani yalaba nti la tajibu wala yajuzu qira'atu al-Fatiha khalfa al-imam tetukkirizibwa kusoma al-Fatiha mabega wa imamu kuba yabuuza tugisomera wa ne ziberanga embeera z'okusoma al-Fatiha ziri bwe zitiwa mmanga esookera ddala abawalimu bakyegattako abasinga obungi nti mu mbeera zino al-Fatiha eyina okusomebwa esookera ddala ng'omuntu asala yekka tekuliiko man khalaf oba osala wekka tteeka yina osoma ki embeera ey'okubiri ye muntu okubeera ng'asalira emabega wa imamu mu swala ezaki ez'ekyama embeera abawalimu abasinga obungi jumuhurul ulama balaba nti tuyina okusoma emabega wa imamu kasita eswala ebeera yaki yakyama okuggyako aba hanafiya abalaba nti la yajuz tekikkirizibwa embeera ey'okusatu ye raka ezisembayo ku swala ez'ekyama era abawalimu beegatta zino ez'ekyama swala ez'olwatu waliwo raka ezisembayo nga maalibi kuliko ensemba yiyo eswala ya ishai kuliko ezisembayizo abawalimu beegatta nti tuyina okusoma al-Fatiha era kyamu sunna okujjako era abaki era aba ahnaf aba imamu Abu Hanifa akati nekibeeranga ezo twazeegattako zonna nti tusoma ki al-Fatiha embeera endalaera yeegattibwako ye swala y'omufu eswala y'omufu abawalimu bakyegattako nti ffenna tusoma ki kuba tusoma mu kyama
wabule mbere eri mukhtalafu fihi yesalawatu ljahariya yesala ezolwatu khalfa limami emabega wani wa imamu awo wali kalumanywera nze kyensomesa abantu era nga kyendaba nti kyekituufu kyekiri aqrabu ila sawabi bw'osaalira emabega wa imamu tewaali someddeyo suula yonna waalibadde nga owuliriza okusoma kwa imamu kusobola okukumalira olw'obujulizi bwe tulaba obuweraawerako obulala nga buva mu Qur'ani obulala nga buva mu sunna wabula mu swala ezo kyama emabega wa imamu tukugamba nti asoma ne raka ez'ekyama ezimanyikiddwa omuntu asomere emabega wani emabega wa imamu wallahu ta'ala a'lam. Seka walo kye batugamba nti imamu ono awumulamuko n'asirikamu awo akaseera era kyekyo Sheikh Albani kye yabuuzabuuza nti ekyo baakijjawa illa wakad ahdathuhu oba okujjako nga baga nti bakizuule naye Sheikh Albani yabuuza nti ludda wanga nabbi batugamba kuba basahaba bagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam abalaba ku nabbi akaseera ke yalekawo wakati wa alfatiha n'essuula endala kaali katanafus kusirizamu kolw'ensonga nti harakati eziri ku kigambo wala dhallin kiki mpanvu si kyangu muntu kubeera ng'amalirizaawo yeetaagamuko tanafusi kyekyo kyokka kati asomere wange ow'ekitiibwa Allah tugaana okusomya ng'omuntu asoma so n'ebigambo ebirala ebinywevu era ebiri mu nsonga eyo tugamba nti omuntu teyalisomye mabega wani wa imamu wallahu ta'ala a'lam. Era muganda waffe Abdusomad abuuza nti seeka nkole ntya singa nazimba ku ntaana nga yazimba ne seminti talazo twala tugende byonna ebyo najja kimanya nti tekikkirizibwa.